Alex Mukulu. Alex Mukulu. Olinge mmana. Bwana ndabi Alex Mukulu. Mugambe penga mugambe alinge mmana. Alinge mmana ya nyine. Bona ba Alex Mukulu mugambe alinge mmana ya mama we mmana. Man, soma vastu vude mu stage yoso na kunyonyola ku gwe mazima. Kadena ka kip, the clip. Kuka tipe ndala bie. This clip is disturbing, man. Nze clip se zidi disturbing ambona mu bwa kete zibira ka accident omuntu amukonye konya photo se waluge bakubye sasi kadi muri mu clip se zavaye bisere byo mu people power NUP twade mu kugundi bakubye omukazi sasi abana ezali ga zizange zi clip se zidi disturbing ne mpira nga sola kufuna tu masaka ajira bako ne olo chief clip je ndala byegulo na teri mu musayi teri mu masasi teri mu afunde ne yampisi zabubi. Yampesiza bobi kilipo hiyo yampesiza bobi wale wawana mwenda kwa kilipo magari sije na kuruwa wale wawana penda nabi bageza koko banga beno nyange ro mtu nga fefe nango yinyini ya mbaba de maso maso gabo na basoka kweno nya wale wawana bazenga banu nya bali na ansa wale muze wale banu nya ansa kukaba tikuwe bajabu maso koko kuyime chege zanti gogeno kwe katonda wensi gogeno mufula chi ali enkeira ni hoso noteka we tafali so mwano na jama maso mu ulezi so ngotande wo mudala ugwa babagala okubira nga batundi lake ebyabo so omwano bana bano bazeni bajango omuntu yenna ngwo tadde wo mudala ujise abayine enja ebantu batayina chakulio bajise obagambe mujeni ne mmeri wano muje tuliyo bajango necholi na utulabi nizo kufunira nizo kubanga achongera nizo kuchitegera ku mudala nofuna abasubuzi utadde wo mudala mwababera obajaji mwebajaji ne concept ze muteka muteka wo mudala ogwo kuyita abantu musikiriza abantu abali abamunda munda bansobozi zokwesa mudala ogwo kweyongezayo bokwetumura mwemulimu gwa jaji so okozesa obusobozi bwonna okubeera ng'olamula naye ng'olamula ng'omuntu ng'olamula ng'olinamu ensa olamula sooka n'ofumiitiriza ng'olamula omuntu yenna kabe mulema kabe mukulu kabe mukadde ng'olamula okusinziira ku kitone kye kyaleesaawo n'ate ng'olamula omuntu n'olamula omuntu nga kyaleese si ky'oliko ne n'ogenda odda ku butonde n'ogenda odda ku mbeera y'omuntu engeri gy'alimu nga ye kakiripujja ndalabye nga omusajja omukulu nze gwe mbadde mpa ekitiibwa Valentine Alex mukulu yagenze n'afuna omukisa gw'abaana emiti egyazze okubeera nga giraga kigirina ogiwolesa gimwoleseza kuba kati saawe yabadde n'amaanyi g'okubeera nga yayine tadoba kwanza kyemmanyize nakulaba nga amanti tadoba embo yakisa tadoba endala kitegeeza nti ndafuuka tadoba so abaana bazze ne bayimba era bamugamba kino kye tulinawo abaana fo kyokubagamba nti nno muzinya bubi yabagambe muwunya bubi nabagamba mutandise okuzina ninga muwunya bwotunja kiripu eyo obwetowaze bw'omwana omukiripu eyo bw'ogitunuulira mu katonda mu ggulu baasise kamera nga omwana atadde bw'ati face nga si kyabadde asuubira ng'omwana abadde asuubira bagenda mugamba ozinya bubi waliwo kiripu eyo bw'oddamu n'ogiraba omwana kamera yamusisenga omwana omwana yawulidde nga atatidde buti bojje wange okunsaba omulimu oba bojje wange nkuyamba ate n'ofunamu kutiisibwa oba n'okutiisa ku ngeri gy'ekuddamu n'ofuna ate okutya buti mfuke okubeera nga tofunyira ansa gy'obadde onsuubira mate gwe n'otya buti kyenyuga nekikutiisa buti n'owulira nga oweddewo ekintu ekyo kyabadde kikyamu nnyo mwana kati vidiyo nga etandika mbaye jasooka kubagamba kintu kimu kwa sinatandika vidiyo era ntandise vidiyo nga ngamba bwe Alex mukulu olinde mmana Alex mukulu olinde mmana olinga emmana mwana mwe bakaboye muvawa mwa mwana mujja wali oyekwata bagete yuti ne mbasa wansi mwe mwana mwe bafa nfunene amazi mwana vidiyo nga nokuka agaboa Alex Mukulu. Alex Mukulu. Olinge mmana. Bwana ndabi Alex Mukulu. Mumugambe penga mugambe alinge mmana. Alinge mmana ya nyine. Bwana Alex Mukulu mugambe alinge mmana ya mama we mmana. Man, soma vastu vude mu state yoso na kunyonyola kugwe mazima. Tuvude mu state. Nga nawe kenyini moli. Tuvude mu tufu stwa kwa mubintu yoso na kunyonyola kufuka abantu be bana bwako lero kugwe mazima.
okwatokya abaana b'abandi abazze mu maaso go okubeera ng'obaako gy'obongera gy'obagamba nti bawunya ggwe mataku wali oyambe baana kiggwe Alex Mukulu. Alex Mukulu ebbanga ly'obadde mu music industry obadde mu bikatemba kikyokoledde Uganda ekiryawo ekyama kwesiba kulya si ku bintu bya abiri awo ng'oddemu oluliba lw'eggwanga ggwe mazzi ng'oddemu oluliba lw'eggwanga oluddamu ng'ani ggwe mataku kuitini echijia mkwezo kwa tamo majaji. Nari wanonga Lwasa aliwa nakola video vlog chikazi chivaita china batanzi. Nemuho zambu Lwasa aswaza wakazi. Fetuwa akula tumanyomu sadya aswaza omukazo kusinzika kumukazi. Ngeje babu kuzambu nechikazi kazi uwe ya chida babu iye. Mujia kunda omu fumeru Lwasa ito manyu wachi china batanzi. Echi yabika chiu ya chigo. Nia sara una achi swaza swaza. Muho zambu bite. Chisa sara na chachimatako manchunya ni mwana. Yubi sasa. Osekachi. Osekachi. Mukuru wa vlog wa mwana Obulidde sirabye na mazina olutandise bwe muti ne muwunya toyinza kuwunya toyinza kuzinira muntu ng'owunya mulekerawo okuwunya Alex avuma abaana nabatanze osekaki nze nali wano nga muvuma Lwasa ne mbagamba omusajja Lwasa teyasoma naye waliwo ensonga kyaswaza ekyo bibikazi ebyobyatabinabatanze bibeera bisasalala mwadda wane muvuma naye omukazi omubuulirire yakuzibwa abantu nabatanze yabadde asekaki age bebiri Lwasa byabagamba mutiguzaala ne mulowooza nti naalimba bebiri Lwasa byagamba nti omukazi oguteguzaala ne mulowooza nti naalimba omukazi azaala ayinza okuseka Useka mochi guna batanzo. Madabu zao. Nemugamba penge DC. Kusema DC mani soki with Arab. Tewali musa na Lwasa teyasoma. Na ye Lwasa ine nso gachia. Mumakazi wana wachia swaza yo. Lwasa yipasa kubakazi abasinga na batanzo. Na abasinga kubira nga bama. Nibaina nilinya. Ni wachia swaza momo. Jeje mikebe jemula be migunwa. Nito musa biyo mkulu chijaji. Acho chitu dao kuchijaji. But you cannot even say jaji mwano. Uwe uchesa. Oseka mseso kubwa ama nebi kinki, osize size ebi mwati kulinga, osande kama mazi kubili pustiki, ebiso kulinga amazi, ulia mungu mbuka mbuli simu, hihihi, oseka chingwe mazi. Naba tanzi, jaga lojechi kwa nchewa liwa fana nina. Uba ito mwenye mmana. Aisamu ni yu naba tanzi, jaga lojechi kwa nchewa liwa fana nina. Anyone naba njiba nabana, jaga na mumpe babi kontakti za babana. Mumbuli li, naba tanzi, kani dea yu singe tufuna abana avu. Mumbwe singa kumoja kudamu kume, mjaku mbuleke jeba na abana Ani amani abana mani abatu yambi. Mumbuli ani asolo kufuli ya kuba na abu. Ani asolo kufuli ya abana ywaga miti ba unyanzi mbeta adama. Zemumpe kuba na abu. Ajina yena kontakti zawa abafubuka abato madde basaba. Mubambi. Ajina yena alabeka vidi ya kungo asolo kumpa abana abu. Madde saba abana abu mubantu se kumpa nikina ku Facebook yange. Tusolo chusa abana. Fina tuwa unya unyanga. Dada batanzo unye ubazeba kanko unya akatungulu mumbana. Ufini just for the chances in wakati kilo wano ingira mu Buganda no takiko kubera omuntu mmani oseka chingwe mazi oseka chingo msaji omukuru jajja omwana avuma abana sima yindi ba unya mmani abana abazo ku dabo na bekiri pe na bidan ye mwana ba musemo kame wa mtu lidete muja daba yaga yatu lidete man bepito nga chiwe doma do manya cha ne mwana omanya chitegeza abana bo kuja mka ku muntu ofuna opportunity oje ba afunye yo baba ba ise wana kweko kunya ku lida mmani Habano kuhita mungi ya sito kutuka wa mwana wadomika bagana zi platformu yezo. Zexi viranji nanji ya hiti ya mweno gundi ya gundi ni Bobby Wine ghetto search. Delo zexi viranji nanji wa mwana. Butida Juliana ya mungu wa ku, ku stage. Yase bambu za namuza waga baginda. Butida today is a big bang man. Yase hit song depa na radio station. Basaji ya basimaka basaji ya nyumba. Butida bambu wa kuku Juliana ku stage. Mwebai fula bajaji. Mwena uliyo jaji. Wasinzi ya kuchu kusoko kumira jaji. Wasema yemo nindi kwe mazi. Kumira jaji. Mnaba tanzi. Mwena E Uganda bako watakwa tebi wada wada kati wina kwa wane Miss Uganda bako watezi zali ndafungo kwa mwabiresi manyumu jaji wa Miss Uganda. Nengo sinzi nde kuchiyo kumuga manti ya jaji wa Miss Uganda. Bichiba agenu kukubuza jaji ntimwele msimanyi sige misigo mwagena kumuatula kupano msimanyi msimanyi atijanja waza. Ndiaka la manyaba na babambi. Mugama ubo manyo inajolo nesara zi maizika. Mazeme baanga zaidi siri msaada nyama kiliza kiliza na wale mtu benzi kiliza na manyo abana budi na abafu na baje kufuka ba alifanya information abana baga ndaku fuka insonga singa tu wafuna nuzo kwe sanga umana unya inesim baga ndaku vao amana unya inesim mani yake nomuga manti penga kunoto bali social media mantu wakunoto walowa baga lo kuwe ngoi walowa baga lo kuwa sabuni muna walowa baga lo kupanga kisenyumba walowa baga lo kuwa adaptinga ani yake nomuga
Alex mwana wange ndabaga video eno ogirabe na story nge mana ya nnyo ulinge mana ya nnyo ko mazigo ino kubanga bazina kibazina sega okuzala mana bali wo basajja bona Alex mukulu bla bade face ga yabalogo nabaga akati bayizo okumwa bona akulira abayimbe yo mazi bayizo okuyo mazigo akulira abayimbe naba ina sega jisubbe ngwa mworo abitiba ngo bachu soli mbo chu soli mbale gwanga olutusanga ni gwe mazi uyo musajja nya mugaba bunde wa kwa binyombo ya ino kobera mbo yasalira wa bango bi muyimbi ayisize mu ngalo zo mazi Alex mukuru liba chuli aliyako opozero ga muno no amanyi nyo bano bano aba ibe fina mu gwanga bayise mu ngalo za Alex mbo mutula cha kupano na la mule chitone cho muntu mbo bano basajja jo this is tiko ba madro cha ni chiko ne tumanya da mono kadima mbadde nkusaba muganda wangu linge mmana naba tanzo maze banga ngo unya katungulu mu mmana gwanya sikirira abantu uzachiri wasa yakuzira Rwasa atazara nasoka na kuswaza mwao za wanebechi yae. Umukaza azaro useko utangu mwanamini wa mgamba unya. Usekachi. Mwana usekachi. Mwana bandu bandu sekachi wano. Abandi zebali na mgamba masajia. Uyo chutu uche samana. Himiaka yote yongela bini. Yaze Alex mkulu mbakuba Uganda. Mbaenda kupa angira abantu wa kuzine mbataku mbakuteke ya matoke mganda. Inoro lutero kukubaruke inga mbomu. Nze mbakuba Uganda kwa likisi mkulu zingeje njaga mabana bageze njaga la nyabana bageto mana. Nze mbakuba Uganda kwa likisi mkulu zingeje njaga la nyabana bageto mana. Mbakuba city. Ubadoja bego mbamu miyake emiri gwe mazin. Sula honga silida mbale na bafuna abantu. Ateba jemu maso kwa wakame bakujuki zenji wabagama antiba huna. Tote uchiba kala jasi chigambo chito. Tomu wande sendi. Mugame chiyo mulu unji nyo. Echo chima zamwe wakani bafune sobi. Next that's what we bata ambulia kwa chichigamu chwa waga mantini na usora. Neba doni baso mbira hantu hamazi. Neba soro ufune sende zigula sabuni wade wabiranga bana hawa. Omanyo wabasura na miara. Tuko ndunye nize baga hundi ya bana waga mantini wabu nya basura wa. Ochege neba unya. Chisa usanga wa akubala. Bedikisa musuza wendina wadweze bi iti bano. Bedikisa musuza wura baba. Bedikisa musuza siba kuga. Musuza sura na wali kumvira paka mwala. Street kid. Kati musuza zwa zino wizo munga amante ya unya. Iyo history ya uli mtu ye na tani kechi ntu. E ya unya mu Uganda saa wazi ya tulete na bi iti. Bale kama na baba ni batoni kisibanji na katatuba. Bakuli nde mwune. Tanguta wangu la wende kawali na kama. Nenga mana baba ganga. Nkukambe ya bena anga unya. Edilisa kususa nga wali kuzibida paka ya leta wadi ya Uganda ya linga unya nga wa street man. Wali inga ya wana wabaka gawali wa tuletelechi mungu. Chikambo chocho kachi, bwede baga la sende. Mwa chikambo chocho usokola. Mwapo yongi na mboti, hamazini yuma ntoguro, kula mboti, usumulu kufuko uwa kabi. Mweta gamu creativity, mwa mwala mwzo mtu wa mkuru. Abana bakome wengi na bazimbida kuchikambo chie, chuma denga abantu. Mae se uliwali nakatoka kupinga kana ndibanga uyasama natuli ndibanga kamazi ulitoka liwa ndibanga because kogere bintu byachisimu abakazi bote tulira ati ndobage ndagenda mu maka bosubira nti omugaga hizo kumwasa namuteka maka na yenga atute enkwaya atu enkwaya atu neziseka bebi vidi bya bebi chi Brazil webiza byembizi kumitwe nebiseka